Abooluganda Mukama yeebazibwe, Yesu akuumye, obulamu bugamba ki? Kansubire Mukama yabakuumye. Era nga leero nzize n'ekigambo kyaffe eky'amaanyi, ng'era ekigambo kyaffe kigenda kukwatagana to obey God's command. Era nga bwe tugondera amateeka ga Mukama tugenda kufunamu. Tufuna ki? Tuganyizibwa ki? Ositegeera? So abooluganda twewombekeko, tusabeko, tusobole okuba nga tuyingira mu kigambo kyaffe ekyaleero. Ayi kabaka w'abakabaka kitange, tukwebaza olunaku luno olwaleero, kabaka w'abakabaka okututuusa we tuli wano. Mukama kitaffe, tukwebaza olw'obulamu bw'otuwadde, tukwebaza olw'okutukuumanga buli lukya. Mukama wange, tukwebaza otukuumanga obulamu, kuba bangi bali mu malwaliro, si kwa kuba nti tetubasingako naye nga twenkana, naye olw'ekisa kyoze ng'otukuuma ng'era otubeererawo. Mukama, tukuyita mu kigambo kya leero. Mukama kitaffe, otulungamye, otusobole okuba nga otutegeeza okumanya n'okutegeera. Mukama taata, tusobole okukitegeera, otuwa amagezi era nga twenenye tusobole okuba n'okutegeera ekigambo kyo ky'ogenda otusomera, ky'otugambye mu kuyisibwamu. Mukama kitaffe, mu message eno, era nga tukwebaza, tusaba Mwoyo Omutukuvu ajja atulungamye mu kutegeera ne mu kumanya. Tusaba Yesu Kristo ajja atukuume nga tuwuliza ekigambo kino. Nange Mukama onnungamye okuba nga nkiweereza abo abagenda okukiwuliriza era bakitegeere, mu linnya lya Mukama wange Kristo n'Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Abooluganda, ekigambo kyaffe tugenda kijja mu Deuteronomy, kyekyamateeka mu Luganda. Ekigambo kyaffe kigenda kuva mu Deuteronomy chapter 28 verse 1. Ng'era mu y'Oluganda tugenda kukijja mu kyamateeka olunyiriri paka chapter 28 olunyiriri olusooka. Ng'era ekigambo kyaffe kino ngenda sooka kisome mu Luzungu, then ngenda kiddamu mu Luganda. Nga Deuteronomy egamba chapter 28 verse 1 ng'egamba bweti, era ng'omulamwa guli ku the blessing of obedience. Okiwulira? Ogondera otya Katonda n'ofuna blessing from Lord. Blessing from the Lord ogifuna otya? Okitegeera? Ogikkanya atya? Era ofuna otya omukisa okuva eri Mukama? Wuliriza, kansubire okutta pen n'olupapula. Era ng'akugamba mu 28 chapter 28 verse 1 Deuteronomy, ng'agamba nti if you obey the Lord your God and faithfully keep all his commands that I am giving you today, he will make you a greater than any other nation. Okiwulira? Nkiddamu, agambye nti if you obey the Lord your God or faithfully keep all his commandments that I am giving you today, he will make you greater than any other nation. Mu y'Oluganda nekugamba nti awo olunaatuuka bw'onaanyiikiranga okuwulira eddoboozi erya Mukama Katonda wo, okukwata ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero, okubikolanga, Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi. Abooluganda, ng'ogendedde ku bya Mukama Katonda, ogondedde amateeka ge, abooluganda, okiwulira? Akugambye nti agenda kuwa emikisa egisukkulumye, agenda kukuwa emikisa gy'ensi eno yonna. Yaabanga abooluganda, ogondedde otya Katonda? Era oyinza okwebuuza, ogondera Katonda kwe kutya? Ogondera Katonda, okugondera Katonda kukwata amateeka ge ge yayogera. Mateeka ki? Amateeka toyendanga. Abooluganda, oli eyo we tosobola kumala lunaku nga toyenze, tosobola kumala lunaku nga tokoze kikolwa kya bwenzi. Abooluganda, okukuba kugondera Mukama? Nedda, awo oba oligondera sitaani, oli kumenya tteeka lya Mukama.
oli kukuliza lya sitaani. Ate ng'okimanyi bw'oyenda tolina kalungi kofunamu. Bw'oyenda omanyi ebibi by'ofuna, omanyi connection zeweegatta nazo, omanyi enjigi z'ojjamu. Abooluganda obba ekyo siteeka olimenya eri Mukama, toli kugondera, togenda funa mikisa gye. Abooluganda ovuma, abooluganda ologa, abooluganda gwe atayagaliza, abooluganda gwe akola ebibi. Osuubidde Mukama Katonda waffe agenda kwanukula n'ebyo byakugambye blessing? Agenda kukwanukula atya abooluganda? Gw'osuubidde agenda kuwa atya emikisa? Naye nga gwe atava mu bwenzi, gwe atava mu kuvuma, gwe atava mu kintu kyonna kyonna ekibi, gwe akola vulugu buli lukya, naye era ddala oyagala blessing okuva eri Mukama. Abooluganda kumenya mateeka, oli kumenya mateeka eri Mukama. Toli kugondera Mukama wabula oli kugondera sitaani. Sitaani ovuwe kitalina gy'agenda tutwala. Sitaani nabagamba akulaga ekintu nga kirungi, kyokka at the end of the day ng'ekintu kibi. Olumala okifunamu obuzibu ye n'adduka n'avaawo. Bw'anaakutuuzaako omuzimu gw'obwenzi, ayinza n'obutakukkiriza kuwasa oba kufumbirwa. Olw'okubanga yakuwa ekintu ky'obwenzi kikutudde ku maaso ne mwoyo, tosobola na kuwuliriza Mukama, tosobola na kuwuliriza kintu kyonna kye bagamba, wabula sitaani yakwambaza omuzimu gw'obwenzi gukulaga ekituufu kyokka nga kibi. Naye nga mu Katonda wange, Katonda affe abooluganda akkirizagana atubaamu mu mutima. Okiwulira? Mu mutima bw'oba ogenda kwenda kkirizagana, munda muli owulira akakugamba nti kyokola kibi. Wabula bw'oba gwe wasazewo n'endowooza yo nga sitaani yagikutaddemu n'okkiriza ekikolwa ky'omubiri, omubiri ne gukuwangula. Abooluganda, lwaki okkiriza omubiri ne gukuwangula? Lwaki okkiriza omubiri gukusaanyewo obulamu bwo? Abooluganda, obwenzi obwo bwe tukola si bulungi. Abooluganda, jjukira buli gw'oyendako, buli omu ayina enkwaso za njawulo ogenda nazo. Jjukira yagamba buli gwe weegatta nako olyegatta n'omuntu mulifuuka ekintu kimu. Booluganda, bw'ogatta n'omukazi oba omusajja, bw'aba ayina ebintu byonna ebikolwa ebibi, ebimenya ki, ebikolimo, oluganda ovaawo nabyo. Kubanga weegasa buli muntu gwe weegatta nayo oyoola ekikolimo kye. Oyoola ekikolimo kye ne kitandika okugoberera obulamu bwo bwonna okubonyaabonya. Naye lwabutakyuka, lwabutagoberera amateeka ga Mukama, lwakugasomako ne tugalaba bulabi, naye ate bwe tufuna ekya sitaani ne tuteeka mu nkolwa. Abooluganda, sitaani eno gy'olaba baagigoba mu ggulu, teyagala tugende mu ggulu, erwana okufuba okulaba nti okka wansi mu ggeyeena nayo. Sitaani eyo emanyi Mukama kyakolera, nga Mukama bw'ayogera ekigambo kyakituukiriza. Kyova olaba tekuganya kumanya Mukama. Abooluganda, mbuuza nti nva ntya mu bwenzi? Oyinza okuba oli eyo ogamba banaye mpulira nk'oyo obwenzi, mpulira njagala kubuvaamu ne bukyagaanyi. Abooluganda, gwe tosobola kwejja mu bwenzi, oli munafu. Abooluganda, oli munafu, tosobola kusinga sitaani. Nabagamba omwoyo gyaffe giri esatu, ogwaffe n'ogwa sitaani n'ogwa Mukama. Naye ogwaffe gwe gukyasinza okuba omunafu. Naye owangula otya ogwa sitaani? Kuyita Mukama. Tosobola kwejja mu bwenzi bwa Luganda wabula ng'ofukamidde n'oyita kabaka. Nkooye embeera embi, nkooye obwenzi Mukama, jangu onnyambe otuule mu mubiri gwange ontaase ekikolwa ky'obwenzi. Mukama ajja kuwa mwoyo, ajja kunaazaamu, Yesu Kristo ajja kunaazaamu obwenzi obwo, amala kutuuzeemu mwoyo ayeetamu ekyo ekikolwa eky'obwenzi. Naye gwe bw'ogamba nti okitadde tosobola, sitaani akusinza amaanyi. Abooluganda, so okufuna ku mikisa gya Mukama kwe kugondera amateeka ge. Gondera amateeka ge osobole okuba ng'oli bulungi mu bulamu bwo. Gondera amateeka go, amateeka ga Mukama waffe Kristo, osobole okuba ng'owangula. Kubanga yakugambye nti if you obey the Lord your God faithfully, keep all his commandments, bw'omugondera n'omutima gwo ogw'amazima, n'omanya nti ddala kino ekikolwa kyenkola kibi,
ne bwe mba siriiwo ne bw'aba abantu tebaliiwo naye nga gwe otya Mukama wadde tomulaba naye Katonda waffe akulaba. Otya Mukama tugeze oli mufumbo oba ogenze kwenda. Yes, mukazi otaliwo oba omusajja otaliwo. Totya musajja wo si ye yakutonda. Totya mukazi wo si ye yakutonda. Tya the God of your God. Tya Katonda wo kuba ye yakulaba. Katonda oyo alaba ebiri mu nzikiza. Tya Katonda okyovola kugamba nti obey the Lord your God faithfully n'omutima gwo gwonna. Totya abantu omuntu otalina kyagenda kukolera. Tya Mukama omanye nti ekikola kyokola kibi. Totya nze mukazi wo, totya gwe musajja, totya musajja wo. Nedda kuba ne wonaayenda ng'akukutte tolina kyagenda kukolera era mujja kukyankalana mugende. Naye tya omuntu oyo ali kuteekako ekikolimo eky'olubeerera. Tya Mukama Katonda ali kusumulula obulamu bwo bwonna. Abooluganda kyoviira ddala nkugamba nti tya Mukama buli kikola kyonna. Abooluganda tya Mukama. Ekintu ekitali kibi ekitali kikyo. Abooluganda kati for example ekintu nga kiri awo kati tugeze ndeseewo oba tishu oba ndeseewo ebizigo naye nga abooluganda gwali mu lumu tolina bizigo naye nga mukwano gwo aleseewo ebizigo. Okiwulira nga biri awo nga bw'otya nga okubikwatako nga taliiwo n'otya omuntu oyo ate n'avaawo n'obikwatako. Kitegeeza totidde Mukama otidde muntu. Okiwulira naye nga yagamba nti oyo yenna atya ebigambo abantu n'atatya Mukama abeera mu nsobi. Okiwulira abooluganda ne bwe muba mulumu nga munno taliiwo n'olaba wa tishu n'olaba oba ebizigo tobiyina naye ng'ebizigo bye munne taliiwo n'olinda avaawo n'obikwatako. Abooluganda otutte ekitali kikyo tokisabye okitodde era bwakukwata ng'okitoolako tewakisabye olowooza akyanyiga. Mu maaso ga Katonda ono abakulaba kyokola kibi kyova olaba agamba tya Mukama. Obey him with your heart. Muwulirize mugondera amateeka ge. Okuvuma nedda okola kibi, okubba nedda okugeya kibi, okuyomba kibi eri Mukama. Abooluganda sirika ne Yesu yasirika. Teyayogera kigambo kubanga yamanya gy'alaga. Abakwogera kigambo kabaka w'abakabaka eryo erinnya teyali lifunye naye yakanya kusirika n'asirika asobola okuba nga awangula, asobola okuba nga afuna obwakabaka bwa Katonda. Singa abakwonoona abakuyogera abakuvuma twalibaddewa kuba yatugula na musaayi Katonda waffe. Twalibadde tetuwangula Sitaani. Olaba essaawa eno tuli bawanguzi naye eyagala neetufuga lwa butamanya Mukama. Naye bw'omanya Mukama neewulira ng'efa neekuyiira buli kikolwa naye bw'osigala ng'ogumira Mukama ogiwangula. Abooluganda bannange tuwangule emizimu gya Sitaani. Vaayo mu bikola by'obaddemu jangu obe Mukama. Toobenga Mukama olw'okuba oli akugambye. Ye ayagala mu mutima from your heart ng'okkiriza mu mutima gwo nti omukkiriza. Jjukira abooluganda Mukama alaba mu mutima munda gwe n'olaga ekifaananyi kungulu naye ye alaba munda. Mukama ayagala emmeeme emenyese egwiridde ddala. Bw'oba weetonda ku ky'obwenzi osooka kulya ng'okyaye ekikolwa ekyo ng'owulira okyetamiddwa n'olyoka ogenda oyita Mukama. Naye tojja kuva eri from nowhere n'ogamba nkikooye naye nga wulya munda muli okyakyagala. Okiwulira then bw'omala okukyetamwa n'ofukamira ne Mukama Kitaffe ali mu ggulu erinnya lye ligulumizibwe. Haleluya abooluganda. Ajja kujja mu ntobo y'omutima gwo, ajja kukusindikira munda, agenda kukutamya ekikolwa ekyo nga ne bw'okitunulako toyagala kiraba. Olyoka akusumulule mu agoni eyo gy'obaddemu. Okiwulira n'akugamba mu Yookubiri Deuteronomy chapter 28 verse 2 n'akugamba nti obey the Lord
your God, and all this blessing will be yours. Blessing zino zonna zakugamba zigenda kuba zo. Obey him. Bw'ona amugondera buli kimu nga toyina mbalambi yonna mu maaso ge. Gino zonna emikisa gy'agenda okwogera gigenda kuba gigyo. Mu y'Oluganda n'agamba nti n'emikisa gino gyonna ginaakugiranga ginaakutuukangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'omugondera. Mikisa gye gy'agamba Oluganda ogenda gisoma yonna, kyovudola nkugamba Deuteronomy 28 olunyiri olusooka. Soma omaleyo, nze ngenda kusomerako ku mikisa egimu gy'akugamba ng'omugondedde. Ey'oluzungu egamba mikisa, tuli ku mikisa ng'omugondedde. Agamba atya ng'omugondedde? Nga otandise okuobeyinga Mukama buli kintu nga tolina kabi konna kwokola. Toyenda, tobba, tovuma, toyomba, togeya, tologa, towulira bubi, toyagaliza bantu bubi. Oli kwagala nga Mukama yakwagaza. Ebyo byonna nga olina entiisa byayo. Katobikola bino Mukama byagenda okuyiwako olabe. N'agamba gino gy'emikisa. N'akugamba nti the Lord will bless you with the many children, with abundant crops, and with many cattle and sheep. Owulira ndowooza ng'omaze okugondera Mukama. Mu y'Oluganda n'akugamba nti onaabanga n'omukisa mu kibuga era n'onaabanga n'omukisa mu kyalo. Okiwulira? Omukisa mu kibuga ne mu kyalo onaabanga nagyo. Onaabanga n'emikisa mu kibuga ne mu kyalo. Abooluganda leka nsooke ansomye. Onaabanga n'omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Okiwulira? Abooluganda ng'obeyinga Mukama, to obey Lord, ng'obeyinga ne bw'oba ng'oli mu kyalo, ne bw'oba nga tekimatalinga wawuli yakubulesingira era ofunirawo omukisa. Ne bw'oba oli mu nsi egy'owulya ng'ogamba yakoma, naye ng'oli eyo ogondera Mukama, omuwa ekitiibwa, olina entiisa ebyo by'atayagala. Amateeka ago gagonderako. Owooluganda akusitulirayo. Tekiriiko ekyo nti bw'onaagenda mu kibuga gye ng'ofunira emikisa, ne bw'onaagenda mu kibuga nga tolina ntiisa ya Mukama, togondera amateeka ge, togenda kufunirayo mukisa. Ne bw'onaagenda e London, ne bw'onoolinnya ennyonyi naye nga togondera Mukama, tolina gy'ogenda kufuna mukisa. Kyetaaga kugondera Mukama, kuwulira amateeka ge, osobole okuba ng'owangula. Okiwulira abooluganda? Owulira omukisa gwakuwadde, n'addamu omukisa ogwokubiri. N'akugamba the Lord will bless you. Will bless you corn crops and the food you prepare from them. N'akugamba mu y'Oluganda nti ekibala eky'omubiri gwo kinaabanga n'omukisa, n'ekibala ekyattaka lyo, n'ekibala eky'ekisiibo kyo. Kwegamba buli kimu kebibe ekisibo, kebe embuzi, kebe enkoko, kebe ekinyonna erifuna omukisa. Buli kikulo kyonna ky'oyina, ebisibo byonna omukisa, akuwa omukisa okutandikira buli kintu ky'oyina ku bulamu bwo. Ne bw'oba olimanga yeggwa abaza, ebibo tebifa. Ne bw'oba oyina nkoko zibala, tezifa, tezirwa kawumpuli. Ne bw'oba oyina nte nga zizaala zikola ki, tezifa, lwakugondera Mukama. Naye bw'oba naabanga tomugondedde, ebyo byonna tebigenda kutuukako. Saabooluganda tweddeko, sigenda kugisoma yonna kubanga mulimu n'ebirala wali nga tomugondedde byanaakukubako ebikolimo byonna. Gisome ogimaleyo ogiwulire. Abooluganda tweddeko, tuve eri sitaani. Nga bw'osobola okugondera sitaani n'akukozesa ensobi, n'atandika okukolera ebibi, n'akuyiira, kasita otandika omugondera atandika okuyiira ebizimu byonna ebisitaani. Kasita okkiriza omuzimu gw'obwenzi ng'akuyiira, agukutuusa mu mutemu ng'abawala bonna gwe boolaba, abasajja boolaba, sente z'oyagala. Kati nga bw'asobola, vaayo eri mu mizimu kuba ebya sitaani tebikula. Vaayo eri Mukama, eri sitaani, ojje eri Mukama osobole okugondera amateeka ge, alyoka akuyiira emikisa.
gy'otamanyi gino egimu gy'ayogedde naye bw'otaava eyo ye gwalifiisa ente ye gwalifiisa ebisolo ye gwatalifuna ye gwalikola ki gwalyeetulula amabanja gwe ebirwadde tebiriggwa bibyo lwansonga tuwagondera Mukama. Saba oluganda kinsaba mugondere Mukama muwulirize. So nga mmaliriza leka tusabeko ku lw'ekigambo kyaffe ekyolweerero. Mukama kitaffe omwagalwa tukwebaza olw'ekigambo kya leero ky'otuwadde Mukama era ng'ogambye Mukama tugondere Mukama olyoka otuyireko emikisa egyo gyonna gy'otusomedde Mukama. Kitaffe tubadde twonoona mu maaso go nga tetumanyi kabaka wa bakabaka nga twekolera bye twagala tukiriza sitaani okuyingira mu bulamu bwaffe ayi kabaka wa bakabaka naye olwaleero tutegedde Mukama mu kigambo kyo ky'otuyitiddemu Mukama ky'otuleetedde mu message Mukama tusaasire olw'obubanga tetutendedde mu mateeka go nga tugasomako busobi ne tutamanya ne tugoberera ebya sitaani naye tebitukoledde bulungi. Mukama kitaffe jangu otusseeko mwoyo wa Mukama jangu otuwa omwoyo okulumiriza tusobole okugondera gwe ali Mukama. Taata jangu otutamye buli kikolwa kyonna kye tubadde tukola ekibi taata tukitamye otusaasire tusobole okugondera n'amateeka go tusobole okuba nga tuyingira mu bwakabaka bwa Katonda nga tukumanya nga tuddukira ddala wala nnyo ne sitaani nga tulina entiisa eri eggwe Mukama. Weebale nnyo Mukama kitaffe tukuuma olwaleero kabaka wa bakabaka tu protecting tu defending era tuwe bamalayika ababaale nga batukuuma olunaku lwaleero Yesu wa Nazaaleesi tukuume tulekeko omusawo gwe luno olunaku lugwe mu linnya lya Mukama waffe Kristo n'omwana wa Katonda omulamu. Amiina.